President Yoweri Museveni atuse kutisawe kololo incha ya lero okwetaba ku mukolo gwa kabaga kabaana ka Christmas akatumiddwa Green Party. Aniriziddwa omutesitesi w'omukolo guno Joseph Masembe n'abaana babadde bambadde munuuna ntuye za kiragala era bonna asoose kubakwata mu ngalo n'oluvannyuma n'asimba omuti. Emikolo gyonna egisinga gikoleddwa baana okulina okusaba. Yeah, I put my trust in you, I move and have my well-being. Your praise shall continue be in my mouth. Masemba ategeza presidenti nga buli mwaka bwakunga abaana ne basimba emiti egisoba mu 10 mu ngeri y'okubayigiriza okukula nga beegomba okukuuma obutonde. Abaana baffe okusimba emiti, tusimbe nabo emiti. Omwana ajakera ku makya bamugambe ogw'omuti tugutemewo, agamba osaagutema nakusimba ne jjajja wange yafedda, omwana kitange yafedda, wane mama wange yafedda. So kiyamba abantu abaana okwagala obutonde bw'ensi kubanga President Museveni ayimbiddemu abaana oluyimba lwe olwa mpenkoni n'oluvannyuma n'abakubirizza okukula mu mpisa nga batya Katonda nga bawuliriza bakadde baabwe n'okunyikirira okusoma. In a happy country, and love God, and love your studies, so that you succeed. Ayongedde n'akubiriza abaana okwewala obwamalaaya, n'abategeeza nti okujjako okusiga endwadde temuli mu kirungi kyonna. And don't learn bad habits. When some of you are already grown up young people, don't smoke. Don't drink alcohol. Abaana basanyusiddwa. Sulaiman Mutebi yakusakidde gulire lino ku lwa Bukedde TV. Christmas party! Yeah, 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 yeah.